Atamatu Kitalo mu nkambi y'omukulu Muhoozi Kainerugaba oluvannyuma ate olwa munne nfanfewe era gwayita ankowe omukulu amanyiddwa nga Andrew Mwenda okubanga ate naye obutwa teyabuwonye PROJOURN Media gwena gy'osinziira okubanga ate mwatu kumukutu kwali tugamba osoka ngano likinga video nga bulijjo ate woba mazo chikola awo no subscribing gwe omupya nonyiga nakade okusobola okubanga tosubwa gulire lyonna ligenda maso mu ggwanga buli luvannyuma lwa ssaawemu wano kumukutu ogwa PROJOURN Media era mwatu nsoka nintumira ku bannayuganda ate mwatu abali wano mu ddungu lye Dubai nintumira ku baana abali e Qatar nintumira ku baana abali e Jordan abaana abali e Saudi Arabia Abu Dhabi abali e Bahrain e Kuwait nayona gy'osinzira okubanga otuninze omukutu ogwa PROJOURN Media ate mwatu tugamba kyokola kyamanyi nnyo era kyamanyi nnyo ddala era ensonga olwaleero ate mwatu gyenkuletedde y'ensonga y'omukulu Andrew Mwenda okubanga ate mwatu emabega kawo bamuddusiza ku kitanda ng'embeera yeyongedde okutabuka mu mbeera eyo bwino afulumye ava saidi eyo okusinziira ku drone ez'omukulu kojja omugezi kigambibwa okuba nti ate mwatu Muhoozi saawa zino obusungu ayina buyitirivu era nga ayina beyalagidde mu bukambwe ate mu bwangu obw'ekitalo okutandika okunoonyereza ani eyalisiza Andrew Mwenda ankowe oba nfanfewe obutwa era nga bagezaako okukola buli ekisoboka ogezaako okumunoonya oyo eyamuwa obutwa era nga nono Mwenda akyali mu ddwaliro akyataabwa embeera yeyongedde okutabukira ddala naye tujja kuba tukuwa updates ku follow up story eno era nga ku PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.